Hello, thank you for joining again. Share with RKB. It's another episode. Eranga this time around. Tugenze ko munsi ey'omwoyo. Okuba nga twogerako bintu ebyo balokole batambula batya. Abantu abasinga balowooza nti abalokole muntu kubeera awo. Batulabika bulungi. Today for sure. Yeah, RKB. Inako omwana bulenzi abayita Exodus. Mwami, taata, muyimbi. Ebinagenda bitunyonyola. It is a privilege to be with you here. I've longed to meet you a very long time. For real? And my question is, how do you keep this young? It's the grace. Indeed, the grace. Wow. And then, the tattoo is all in Psalms, or Exodus, or in Majisani. And John 3:16. Wow. The most important verse in the Bible. Yeah. Actually, Chante sa tattoos in Okumovidi. Wali Australia, I think it was about 2014. Okay. We went to a school. We had gone for fundraising. Okay. So they gave us about $28,000. Wow. Yes. But then the Batugamba, don't talk about Jesus, don't talk about God, don't talk about anything. Just talk about what you do in Africa and sing, and that will be it. So, if I cannot preach by my mouth, let my body preach. Okay. And after that night, I think it was the following day, I decided to go and do these tattoos. So that. Anywhere I go, if I cannot speak, at least somebody will see and then ask, what does this mean? What does this mean? You preach. Then you can explain to them, or you can ask them to go and read the Bible if they have one. So should you watch kids go to call a chop? Yeah. What reason should you write to get about God? In the West, most communities tebagala nyonyo ku associating by religion. Okay. Yeah. They are secular entities. So, you know, it's a space for everybody. So tebagala nyondo za kusosowaza dini ndala kusuka kundala. So they choose to stay neutral. Okay. Yeah. How have you been? I've been good. I know. No. Na okay, kale. My mom yali mulokole. Okay. But she was godly. Okay. She was godly really, and we had a very good Christian foundation from home. Mm. Even though the struggles were so many, you know, but buli Sunday at least yaina ngo tutwala ku church ngabo tasabaje bamigo bwe migo twakulya mchisenya ngabo tasabaje bamigo yali single. Yeah, we were raised by a single mom. It was at around about 8 years. Okay. When I actually went to live with my dad when she passed on. My mom passed on with HIV. She caught HIV when I was about 6 years. Yeah. Weka gwe mwana tuli basatu mu mama ne tata, but then tuina baganda bafa bala banji nyonyo from other mothers. So wakenda kutegera ngo ina mami yeka. Yes, ngatuli ne mami yeka. You know, mzee yaliyo na ina yeye doza yali bibiye. Yali bibiye. Are you the first boy? No, I'm the second born. You're the only boy. We are three boys. Yafanya mama. Just imagine. No. Yaja na abawala. Okay. Si yaja, okay, she had. Okay. She had her own children. Yaina abawala babidi. Bakuru bafe. Yeah. But from, you know, from different parents and all that. So you know kubango gena ku church te bya kumalanga mama ino butagala katonda bana basinga bakoyerao. No, na yate chirunji. Church je twagendanga mwau ku elimao. Before she passed on, and then I went to live with my dad, and then from my dad I came back on the streets. Ku elimao, Sunday school. Bagabanga sweetie. Bagabanga sweetie. Gabanga baby okulia. Songo genda nge chikutute yo. Baku hukinga nga nebi okulia. So it kept us really, really in church. It kept us in church because we knew wogenda Sunday school. Waliyo ka sweet. I know. Yeah. Okwangula mama muradde kwanga silimu yalumanga. Yeah. Unabira dlangili ja kutunya mu mama. Kifana nchicho wasigazanga ku mwana. Okay, it was a bad picture. But chanyamba
okukula nga nkyali mwana muto. Okay. Ya because mama we yalwalira yatuka ekiseera nga n'okukola takyasobola kukola. Okay. Besides that nga n'omulimu gubuze for very long time. So ku myaka munana actually. No, mama yafa nina myaka kumi. Mm. She caught when I was about 6 and then we nursed her all through. Wategerera gwe. Nzena nyo. Nali ntegeera. Mm. By 6 nga nali ntegeera because twa twakula tuli ba hustler. Okay. Twakulya mukisenye ngo olina okweyiya. Yeah. Ate kakati mama bwe yalwala ku myaka musanvu. Mm. Myaka mukaaga musanvu. Nga nze ninofuna ekyokulya waka. Nina olabirira katoo kange. Okay. Nina okumunoonyeza sente z'eddagala. Mm-hmm. You understand? So kyanyamba nti kyankuza nga nkyali mwana muto. But the experience watching my mom deteriorate every other day, you know, was not fun at all. And you nursing her atenga muchala. Yes, yes. Mm. I know. When you're nursing someone, I know. And stuff. But chankuza nga nkyali mwana muto. Era ndoza kinyambye nnyo mbulamu bwensi eno. Nasombanga kasasiro ku kyalo. Nga nsomba amazzi. Nasomba ne scrap. Nasombanga ne plastic sezo. Mwana buto obujazi amasigiri ntwale se pichi za abantu. Mabafu bintu ntu ebi natwalanga nnyo za mabafu ne bucket. Wade gasinja tif. Ngojisanga. Asanisanga ojirese bweru nga njeti. Kani bani nnonye ekyo okulya. Oluusi era n'ogenda n'okwata eky'omuntu ng'akulabye n'afuluma ne bakukubira enduulu ne bagoba. It was not easy, but me, I believe that challenges is what makes who we are. Challenges is what grows us. Challenges is what perfects us. And challenges give us clarity. Sure. It gives us clarity in life. So it was a challenge, but nkyebagiza Mukama kuba kyankuza nga ndi mwana muto ate kinyambye nnyo mbulamu bwensi eno kuba ze saasoma nnyo. You know, my education level is very, very minimum. Wakomawa. Nakoma mu senior one. Why? Because after my mom passed, when I started living with my father, my dad was raised he was raised Islam. Okay. And in Islam, you're allowed to be polygamous. Exactly. You understand? So he had multiple multiple women. Wives. More than Al-Hajj. Yeah. So but ngabu omanyi in our African setting omwana really bwaba siwo there is a certain way they are treated, and I lived in my father's hands for 2 years. Nengogena noberake wa mama ono noberake miezi ebiri nechituka nebizibwala nogenda nononyako omulala nogenda naye n'obeerayokko nekituuka era ne kigaana n'obeerako ewalala. Omulundi ogwasembayo okuviira ddala nze ewa kitange ne nga wayi ka ngende mu kibuga nziremu neeyiye, yakomawo ku makya. He was drunk. He came back in the morning. It was about 5 a.m. Simanyi bye baamugamba. Muzeeyi yankuba for like an hour and a half. We had a glass lamp in the house. Najikwata najinkuba ku mutwe across my head. I was wearing a white t-shirt. Yonayona netaninga red. Masai. You understand? Kakati nga incidents zizo zibeerawo eziwera bambi. Musajja wattu naye teyakulira mu mbeera nnungi, and unfortunately ye tekyamukyusa. Embeera gye yakula teyamukyusa. He didn't know so much of responsibility. He didn't know how to take care of children. You understand? Simononya, because it's the life he went through as well. Na ye kati in that moment, nga ndabye ku musaayi sati yonejjudde ne ngamba okufiira mu nyumba ya kitange. Kangende mfiire ku luguudo waakiri. So meaning tumwali close gwe ne daddy. Netewabangawo nnyomboozi because byali biwanvu kuba yabeeranga eno neri. You understand? Kati nga ne lwabalowoozezzaako probably once in a week or twice a week najja n'abalabako and all that. But it wasn't easy. But I thank God that at least he managed to do what he could do, you know. Nze nava ewaka nga nyigidde muzeeyi wange nga ndayidde obutaddamu mmulabako. Anti kati nava ewaka nga neebuuza omuzadde akuba omwana okutuuka okwagala okumutta.
You understand? So Morgan had questions. Is he really my father? You know? You understand? Or is just a person I was thrown to, you know, as a guardian? You understand? But eventually, namale miaka actually ndo zanga kumi n'etaano. Ngasaagala wadde omulabako. You know? Yakutukira mu ngeri y'enjawulo okusinza ku baganda bw'okulanga nabo. Ate kati ebyaffe katuuka ffe kokka kokka ke kafuna opportunity ko ne bakatwala on our maternal side kuba kukaali kato. Because I think they knew the characters and then okubeera nga mama yali mucyoli and then muzeyi Muganda. You know, waliwo ka rift. Waliwo ka rift. Muzeyi nga Muganda. Muzeyi. Kali ano muzeyi. Muzeyi mama we yali Muganda. Okay. Jajja wange azala muzeyi wa yali Muganda. Uh-huh. So muzeyi wange msajja mu Italy. Oh, yali mu Italy. Yeah. So so nga waliwo ka rift. Naye muto waffe akaali kasemba y'obuto. Kone bakatwala kabere with our uncles. Then nze ne bantu alokuwera ne muzeyi. Naye nga ate ne ni mukuru wange already yali yabirako dane muzeyi naye nga yadduka yo yatusoko genda ku rugudo. So, you know, ofutu kwa muzeyo yingira street. Yingira street. How was it for you, mwana omuto myaka emekeje join? At 12 years. Oh. It was 12. It was crazy. The streets of the late 90s, early 2000s were very, very bad. You know, we used to witness deaths almost every single day. Gani ya wabata? Pia. And then, etisera chatu ka one time the chenzi jukira. Bakuba omukuru w'amagye abaana wansawo ku Channel Street ne bamujjako ebintu bye. Unfortunately bamukuba bubi n'akola ki? Yes. Yali w'amagye but yali mukuru mu magye. Yes. Because okay. I think kye kyavaako ne okutandika operations zizino ezaawembwe. Because the 90s were so, yes, they were so bad. Nga abantu nga bafiira nnyonyonyonyawo ku Channel Street eyo wansi. Okitegeera. Ne kituuka ekiseera. Ng'oba oli muto oba oli mukulu edda nga bajja ne batuyoola naye kyatuuka ekiseera nga bakuba masasi ku nnyama yes kati nze chance jja ku street zaali sanga kumi n'emu ku makya bitukubye basize tumaze okubba betubye tunyeddemu ebicyolo kyonna kyonna ky'osanze and then we just used to lay anywhere you know so we wake up at about 5 in the morning and all I could hear was bullets. Nyembe okuzuko kokubanga ategera nga mikwano janga batube twali tuvominganga na obu amasasi gabali devo nabambi. I woke up in a pool of blood. And it was did you survive? I don't know. I think God has kept me okuvira dala from my mother's house because I have encountered I've had so many death encounters. Ngasimanyi na bwenzivu kama simanyi bwenzivamu. You know? But I know for a fact. Katonda atukuma. I know. Abeera naffe always. Yes. Nadala burangu omumanyi. Ni katiko chebeza. Wajina katunoko omumanyi. Iya. Iya. Baringa lutalo. Exactly. Na kufunile chisa. Exactly. You know? So. Ngazu kangoli mpuli yomsai. Nziruka. Banange bonna bonna babakubya amanda. So, nensooka n'enziruka n'embula. Mulujja mwowino. Then zaalinga sawa mukaaga awo. Nenkomawoko okulaba ki ekigenda mu maaso. Twalina abavubuka abaali batusingako obukulu. One of them n'angamba, Lubega olaba ebbala lifuuse ezzibu nnyo nnyo nnyo. Lubega y'ani? Nze. Yego Lubega? Iya. Oli wangavi. Okay. Ebbala lifuuse ezzibu nnyo. Naye, mpulira abasumba bayamba abaana. Oba ogende kwonoonya obubudamu mu kyaki. Kubanga ebbala lifuuse ezzibu nnyo nnyo nnyo. Ebbala ye street? Ye street. Okay. Kakati nze na witnessingako one time. Ngamaze n'ova ku luguudo ndi mu kyaki. One time, ne bajja nga bagoba ababbi. Baba abagoba, si nababbi, bagoba, like, the people they knew that were in crime yes. in those times. Kati bano bagayi nalimba manyi bali balongo omungaye kato omungaye waso bali basajja bakuru baba jando zeno mu kisenyi ne bajjanga baba gobirira baba goba paka erubagawo
but olanga kumera ko center yes, yes, yes. E ne bali eno bwe ati balinga yo kisikonga kinene yes. So ne bekwe komu tuli mu church tuli mukola rehearsals tugena wulira amasasi okufuruma nga baba kubya amasasi nyende batunula ko ngamba manyi obiranga nabo ku street yes. Kubala yes mm. So bantu banji nyonyonyo bisere byo abagenda benali mangana okuba babivaako dda so no chaliwo bakugamba tino ebala liganya ingira church ukiriza nawo ingira church anti kakati ate mbikana kato ku street nga site tucha sobolako edda bajanga ne batuyola you know ne batutwala ne bamala mbale wiki bili ne bakuta ne bata baba koze search ne bakutwala ne baba siba CPS baba tua anywhere but for to batwala nga there was a place in Nagulu you had to kanga yes eh you know but ali 2000 zao oh chali chibinyo kachashije wagenda chali wa Pastor Robert Miracle Center wacho wa kwangwira kubanga ono bwe yali ngamba iya ngamba wali omusumba gwe mpulira mbwa ayamba abana eh okitegera so alisi bogende eyo oyinza kufuna obuyambi negati mu mchali bato olugudo lwono ne sete mchalu sobola you understand so I left nate memo kubayo saso kila kumewa ko center na vayo ningende na kulabye waliyo church tewali church but waliyo abayaye benali manyi ngabava ko kulugudo ebagena batandika obulamu ewa na kulabye eh so bwena vayo nange bena soko okunonya gababera mu kiyaye so netubera wawo ngendo basanga ngabali mu kayumba kataka kafunda nenga tulimu abavubuka 15 kamwe tubera ngabuli binaku buli omayi nokunonya nkumbiezi muzinonya mutya za kusasula rate katika muzinonya mutya era kweyi no yiyi kweyi ya uzunga buzunze buli naku kweyi ya so ne tubera wawo ntubera wawo nabera yo for about dadina kabira yo for 2 weeks ekiro saa 9 twebase nga local defense eze kunyuma mulimu abalenzi banji oba ni yabagamba nti awo waliwo straight yato okubabira wababbi nga batusala ko saa 9 gwa kiro fenna nga batukwata twambala bupale bakwata masaati nga batusibo batusibo obundoya nga bazunga na nze nali asingamu obukulu yali mukuluko he was about I think like a 25 nze nali kato no by then nga vuda ku street I was about 15 16 nga vudeyo batitulukasubi simanyawa lwaki abeetolooza abeno bintu bya basirikale tonza kutegeera you understand ne batuzunze ekiro kyonna kyonna kati batukomyawo ku makya sawa ndoza zaalinganga 2 kakati batuzza babuuza abantu ku kyalo baba tumanyi olaga obuka bubeera obuka bwawa n'obeera awo kati kye baatukolera nga batugenda gamba mugenda kulongoosa emyala gy'ekyalo gyonna but it was a reliever because bamukusiba era ennaku ndoza nga 3 ne tulongoosa kati after that the following weekend one of the boys na yambuke ye bulange omuzimu bagwa mukwatira wa asanga ente yabendi bagisibye ajipakula awaluleza awaluleta yeah bachine bana gutyo yasuka nchini ani wali ndawo lusalu lwawula bulange nina akulabye atuka wente walira ewalira ajisikega netebwe kakati abantu kakam nensolera bikasiye yono
kavuvu monekata andika tuba tuliawo ate tulaba misinde abayitamu paka mukayumba kyate kiki bamulese kaguddeyo ogende okubuuza buza nti abadde abbyente kuveeyo bali batuukiriza mukayumba kubanga ate yabaleetera tabu kajja gye muli ate kati addukirewa era yali alina kudduka nga adda mu banne babatuukako babakola bati bannamwegaasamuti bali batuukiriza mu nyumba bamugoba bajja n'ebipiira n'amafuta akavuvumaawo kyamaanyi azze abalogo difensi baza baganira n'abavubuka wano tubamanyi kati ye ne basooka bamukubaawo emizibu baamukuba emiggo basamba katamba bamukuba bamukuba because I remember we nursed him for like 2 weeks ng'asusse bamusaayi bamukuba era kyamaanyi yamugya ku bantu kakati after that incident namba wanene lumuntu jaba twebasi muyaya agenda akwata ebintu by'omuntu batwokere mu nyumba muno bino sikyabisobola kati kwe kuva naakulabye ne nzikirira ku Miracle Center one Sunday this is I think about 2002 ngenda ku Miracle Center we nagenderayo nali nina akasapato akamu nga kamyufu akalala nga kabbulu zenalinnaengato zenalinnyamba kati nga n'empale erina ebituli eno emabega ne t-shirt ng'erina ebituli eno emabega so I enter church but when I entered nobody even judged me they simply welcomed me in with everybody that came in and the pastor that was preaching that very day bali bamwita Pastor Makoko I remember yali associate pastor nga Pastor Robert wabataliwo yabuulira most times n'abuulira n'amala n'ayita abaali baagala okulokoka n'esituka neŋŋenda we nasituka okugenda mu maaso abantu ne bantunuulira nnyondo zanga bagamba kana kabbi oba kavuddewa I looked really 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 bad I looked rowdy but I didn't care you know so I went they prayed for us ekyasinga okunkwatako after prayer they handed us roses a rose flower everybody and the words they said were God loves you God is going to take care of you God is going to help you in whatever situation so ebintu byonna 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 alinda byenze nkuze mbonaabona obulamu bwange bona it's been a struggle kyekyasinga okufosinga okusalawo okulokoka okuyimuka bayitira abalokoka awo kyakwatako bajasoli oyagala address first of all address second n'omusaayi omungi gwe nalindabye as a child ngambikooye nga mpulira omutima gubanja something different you know so ne batusabira ne batuwa obumuli naye kaakati omutima gugamba sisobola kudda naakulaba njiyiza nti okusigala wano kati bwe nayingira bwe nti nga kwaya zitandika okuyimba kati waliwo kwaya yalimu abavubuka bangi you understand nga it's fun bwe nabatunuulira neŋŋamba ndowooza awo we ŋŋenda okunyukira kati sadise gwambuuza asha nti akwaya eriyo ababadde bambadde bwe bati ne bwe bati babayita baani naŋŋamba e abo babayita maskwaya babayita maskwaya nembagamba nkoze ntyo bajoyininga naŋŋamba simanyi naye liida waabwe nsobola okutwala ewa liida waabwe bamwita mami alisi naye nga negwe njogera naye olaba ayogera neewala nantwala bwantwala naye omukyala nambuuza bulungi nnyo mala okumbuuza nambuuza oli muyimbi nemanya bwe moga nti nedda ekiddako sirina waakusula kubanga nga baŋŋambye eyo kwaya kyaki bapangisiza we babeera wabitegedde dda of course oba olina okusuula enkesi mangu mangu mugamba ya ze mbadde muyimbi nga nyimba nyonyonyo mu bandi naye mu butuufu I think it was just God that spoke to her because the way I looked
It was a lie. Of course, it was a lie. But nandeka. Hey, okay, it's all right. You can come and join us. And blah, blah. It was the most vibrant choir in that church. Yeah. So the church, it is okay with abana okusiba enviri whether ne pini, you know, and it's okay. Yes. You know? Mm. So I joined the choir. But 2 weeks down the road, they realize I can't sing. Na nze kuvabu to, na ndi gymnast. Nze kuvabu, natandi kukupa samanga ni nemi yaka mkaga. So these 2 Sundays, na wadjo yumba, zinga mbaya nga zira maso nga, tabula cha, mabe jitu. Congregation, you know, nine language chant. Kala na. Nashaba demu rehearsal. What? Nashaba demu rehearsal. No. Nevali just to, Nevali just to excite people. Okay. And everybody got excited, okay. You know. So, I think because of that, they let me stay in the choir. Hey, yeah, they can't even choir because, I mean, 2 weeks down the road, you're chizura sola. No, you know, Now, yeah, I believe that you navio navio nakatonda yari already yari mukunsetting ira pesa yari mukuntegeka chicha chensobolo kola chasobolo kunte okuntera ko mukisa so that it can bless me, put food on my table, and probably be a blessing to a lot of people. So about 2003, ngambazo mwaka mukwaya, nintandiko kwegombe nyinyinyinyinyo kuyimba. Okay. Negombo kuyimba akatinga kwaya. We had rehearsals Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday. Orengo yofunye. Because when city na. Oshale mbituli bia febida. No. When I joined after these 2 weeks, you understand, ne gimmicks ze nakola anga, abavubuka abali mu choir, buli omu namfunira yo kano, kali, so nefunamu obugoye, you know, nefunamu obugoye. Naye nze nali okay, because already nga nfunye wensula, nfunye ekyokulya, you understand, ebira byonna byonna byolinga sifa, nga mpulira omutima guwummudde, guli waka guli at peace, you know. So 2003 negomba okuyimba ntandika ogegenya okuyimba but it wasn't easy at all. Why? Because I remember the very first day I opened my mouth to sing, one of the choir members yali actually ku one of the leaders nangamba yali kanyana nangatu bwe sirika wanete wajja kuyimba walage. If you are going to see the interview, Sigala Musama. I am a very, very competitive person, and it has taught me a lot in life. Okay. Zebuli Muntuan Singer, Manjala Mufuli Chari Wangi. Oh, my name. Soboro Kuyiga, Yosimani, Gamane Sasso, Manusuni Nakueso Mesanga Muntu. You know, Kubeda Kuyiga, how to relate with people in society, and you know, just to learn from people. I know. Yeah. So kati, chali wa yang namba wati nenga, okay. Oh no. One day, one time, nyena mupro vinga. Tichi yang nga siso wala chikola. Nchikoze. Ateno okusinga o. Wow. Nesigala mkwaya. Buenjiga kano nekari. Buenjiga chino nechiri. Buenjiga chino nechiri. But even in that choir, I was like a black sheep. You know, you're just another street kid. Bebakulaba kweba tiyo, nothing good can really come out. Akazeka fekalinga tekako mawoko tu, wakafu nangamu kwe tola. Kakati. Sweetheart. Batu kubanye migo kurugudo. Because I remember one time. Nagena nensi kaka sawoko omu kazi. Misanasa hawa monana. Nebe makasika. Teyakata ya kawali. Nawe no jirako. Jirako. Nibakwata ayayayi chadakao bitawana miere nega to mayanyanga akaze kubabuto nga obweru bwe chiza nga omuntu akwala lezo oli mwana wa muntu, you know, bang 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 oli na gaba na ato ne mwana mutala mutaina ne jabu aitanenya cha kulya, you know, nga mirundi mingi nga betuta banga Shaya toneo jiraba. Baina nga chi dumpster ku Dewington. Yes. Najiba sura, mere. Yeah. Katika tuta mbanga. Kato inamu. Nga jetugenda ni tulonde evi okulia mkasasiro. Katika ino kwe yenye obere. Sajawa. Obere. Neza mtima nga oke kare.
just to prove you wrong. One time, I'm going to do it. And I'm going to do it to your surprise. Okay. So I kept in the choir, kept on learning and learning and learning. But then with that choir, as also, a time came, I was the black sheep in the choir. But never zanyo, twamuitanga mami, mami Alice. Yeah. Because she is actually the person that gave me the great foundation for everything I've done musically. Mm-hmm. Everything I've done musically. She was very, very creative. She was so, so musically inclined. Mm. So being with her in the choir for 2 years really, really helped me a lot. I learned quite a lot. She received me well. She did. She was a parent. That time ya tuka, era mnei. You know, ovido kurugudo. Nothing is really expected out of you, you know. So, limuza nzijukida nako, tuarina one Sunday. Nga uniform za kunonya for us abatarina, you know. Ngogenda kuchachi, no sabirizori, okunganye sente. So that, Friday, again, I'm all we know of nature. If I'm any desire, so that Obira and I will in uniform. Funa uniform, young Sunday Kumacha. A yard again, the Kuridin Guru Yimba. Badly, I'm with a Dennis Lanek. I ain't get out, Sawe Moon, Nate Tundu. Kwabanga, we toadi to Sura. Sawe Moon could kill up charge. I ain't get out, Sawe Moon Tundu. Taina uniform. Nze bwebaga George jam uniform laneka ayambala agenda kulidinga jewegulide tosala gana ko nawe ugana ko ugana bakugoba ogenda kusugina kudawa wali kusomozewa kwa aba nagwada uniform ngandi mu mbulumi obunji Nene ngamba one day one time ngenda fuka superstar. Ngalange nze goba. Oh, nene ndi mujukiza. Okay. Eh. So Ohio. Mbeda mdatu choir for 2 years. Kati wali wo choir endala. Ngababa itaba youth worship team. Okay. Nene tegereza, nembe tegereza. Nge chintu chabwe, techidi as vibrant as a team. Generally, you know. But then, no. I'm pretty the time young elapsing, you know. Yeah. One morning, you know what? Thank you so much for grooming me and everything you have done for me. I feel my time here is up. Nambuza kati gogenda kudawa. Mugamba simani na ye. Bionjigiriza. Nsubira bijja kukola ki? Bijja kuntaasa nnyo nnyo mbulamu. Nekati oru, gamaso ngatadde ku youth worship team, lwa kubasaba gamba. Mwisho jiteka kuli, mwisho watunulideo. Anti kakati, music, I got to a point where I realized music was probably the only thing that God has put in my hands, okay. That will probably put food on my table eventually, yes, okay. You understand? Era one Sunday, tumaro kuyimba. Nenzi jani ndaba leader wa kwaye no. Nemu gano manino. Eri nyenda vayo. Na yono chiri chitia. Ate for them they welcomed me so, so much. Why? So much. Why? Even announced Nagamba Abana. Wow. George is joining us any time. Na wakula bangasta. Tegewe. Kati ate nge eri. Eri. Nanzura nzesi. Simanyi. Like I was the least expected to for anything good to come out of you. Yeah. So Mvayo, Masibula, Nzijanjoiningeno. Benjoininga kwayeno. The first weekend we sing. Ate, orachi. Katibaringa baga. Oye ya venonga atuvumi. Saba fumayako. Kwa basibero basibula. Uwe ya zene unga atuvumye. Manyalu taandika. Mami Alice. Mami Alice ya rukuma. Mpuli. You know that.
Sagara munenyanyo because I think she got at a place where she felt like I have groomed this boy. Yes. You understand? Yeah. And now everything I've done is going to take it to the other side. Ochitegera. Ndozabambi echochechamu nyiga. Maybe. I think she was a no-nonsense woman. No-nonsense. Tuma rogu imba, bali nyawa imba. That very Sunday, so Bampera women lead the role. Bampera dust in a song. He used to go to raise money to come back and build the church. Yes. You know, so yatambulanga nyuya, he used to take like 3 months ngataliwo, 6 months ngataliwo, you know. Olivali baruka. Kwa ina guy, gubarekiranga church, yali overall leader wa church, nga mzee italiwo, besides the pastors. Wa mita Sam Nick. But we ita meeting. Bayo, mbalo, achi mtu swaza yote. Mwani wali siyasoko situkanaga, ojo, yava ewafe nga atuvumye. Kati nzo mtu, nenda kwewo zako. Otia, mami mulamba. Kakati, next of kin wa mami Alice, yali afuse chari wangi. Erane mokubayi ya ngamba mwana George, togenda, na mugamba na ye. Sigale wano nkolewo chibidi. You understand? Demanda bawo. Nangate wali genze ne mugamu manyi mwana. I think Katonda aina byanzimbire eri nange simanyi. You know? So, mami ali sama wenga nga yi banange. Babuze Joshua. Obuwayo. Because ne Joshua na yugira na yenga sinawa na kukola chi. I did not see na bulungi. To my surprise, Joshua na yenga asituka ngamba. Awe ya tuvuma. Mama. Nze kaweddemu. Kaweddemu. Akati, Sam Nick yeche ya kula. But I was a likable boy. Because of your skin color, maybe. I don't know. Sam Nick. Nantu nuri da. Walika wombe fu bago, walika fujo. Walika wombe fu, you know. Nantu nuri da. Simancha mojira moto naga. Anyway. Muzei ya kumao next month. And Muzei has ordered both choirs. Just go on leave until Muzei comes back. Mamanze. Kakacha webirozo. Vinji vita andi kukunzi jamotwe. Eri choir. Eri established already. Beba singane numbers in the choirs in the church. Yes. It's like the most vibrant choir. Nchile ni address. Eno sula wani. Ochitegera. Eno kati. Odo. Nzise yoke na kulavye. You know? Mkayumba kamotani. No, atika tininaba ya vela gai. Gai gwe na kuata gana na ye. Nasokira mkasaruni. Walu gai ya ina kasaruni. Muga mwana. Sina wakubira. Na kati by then nga ndabikako. Yes, yeah. Muga mkambere wano. Nongo senga. Gabwensula. You know? Ah, nandika. Nanzikiriza nembira o. Ngakole emirimu je, bwamaliriza ekiro, nze nga nsimulanga nebaka bucha nga nsimulanga nzigulawo. Ngwe gosemba yo kwebaka, gokera. Of course. Kati edubaga amatino bamugere ku leave. But suspending. Kati nze bijjo bilozo bizira moto ngamba. Of course. Nemuzei bwanadda ajja gambo n'omulinzi awumule. Tosobola kulemesa. A big choir. It was like the most vibrant choir in the church, you know? And ngane for special occasions. They were so considering. So in my head, I'm like, you know what? I think wanaja agena kungamba. Wano. Wano waga anyetamburo ogende. So nenzi de nakwe meka akati. And the youth worship team jenaja. Nuna riba akumba kweri ma. Nebagamba, no, we are not going to tolerate this. You know? Nemuzei wanaja,
But then I sell out to tourists and then we will sit as a choir. It's wow. very okay. You know, because, I mean, why would somebody refuse another member of the church and being in the choir and Muganda, not very attended Muganda, that's what I could join in, again, I'm a church and that's what I'm joining any other choir wow. In the church. In the Bagava, I'm just going to be a miracle. Gainga ganze na ba machine. Of course, na ba. Jojo wa vaku street. Eka na say. Ikaluba nango ba. Nga bane wano. So agala kudda mukula bako na kula nja kuitira police. Ngo ndi byo kwewo zako byannema. Simanyi kwewo zako. Omutima gwafa. Na dala ngamanyi nti chintu sichi koze. You understand? There is no reason for you to explain yourself. Exactly. Okay. Yeah, and time tells a lot of things. Mveyo. Kati waliwo ekivubuka eki, ate ekisajja kikulukulu mu bwekiti. Nga kirina akayumba kaakyo kipangisa we kibeera. N'angamba, mwana, jangu ja tubeere ffenna. Embeera y'ensi nze ngitegeera. You know? Ja tubeere ffenna. Neeyiiya naye. Tubeereyo. Naye ate obuzibu we bwali nze nga simanyi nakumanya. Mulenge afuluma zisaawa 9:00 ogw'ekiro ng'akomawo saawa 10:10 ku makya. Nagamba vaawo. Ava kukola. Ayi nze nga simanyi nti mumpi. Mbeera naye for 1 month. One unfaithful or faithful night. Mba neebase saawa zaalinganga 10. Ndoota. Mfuka kuburiri. Toseka mwano. Ndota mfuka kuburiri. Nempa wa muka. Nempa wa muka went. Ngomusulo gunuma. Nenzi gula umfuru menge ende nkolechi. Okay. Umfuru ma muka room. Kumbe wa molese wa mboba. Bwatuka yefu vitike nyumba. Oruvuvu mwagwirunzi. Echirunji. Kwa kayumba kari nganga wansi wali. Nga toilets ziri ngangeri. Yes. Ngaruwa katemerilo. Mkwana. Omuyayi ramocheza mnyumba. Nga antunula bwenti. Ningamba, I could have been in the house. I could have been burnt with this guy in the house. Kwa kumuni kwa kumuni kwa kumuni kwa yes. Kati nga javude ya yingire nyumba y'omukazi. Omukazi nga ino mwana muwere wa myezi ena. Na mugamba amuwe sente. Omukazi na mugamba sirina sente. Na kuata akaana na akakwata okuguru. Na aga ngenda kakuba kukisenge bw'otampa sente. Omukazi na mugamba sirina sente. Na kuata omwana omukazi na amukuba kukisenge. Oh Lord. Ne kati all that nga abantu bali mukungana bakungana bakungana ebyo bitegeere otya babi nyumya bana abazze because omu yabaga tumugoberere paka jalaga yakukuba mwana omukazi kukisenge n'amwabya omutwe omukazi nga alina siringi 8 under the bed can you imagine wow it's a very sad story very bad anyway bamuleta yafubitika nyumba Mamusalako. Nilandirudi ageza ako kaya nao. Chumunji bwari buyo mkamukamu. Gabu wataka. Ageza ako kaya na konga abantu baka kanyizika. Masa wano kuchilamu. Bahamu siba. Gabate kakubuliri. Gabayu wako mafuta. Gaba kumako mulido. Omgo iwo babu wachilamu msajama. Kusika denga buwoli. Yes. But. Intise yanku ba that morning. Because this happens at about 5 in the morning. Nengaka anzireyo. Kumira ko center. Anzireyo kumira ko center. Oboli ya ungo tuse mami alisa akulaba. Kakati that very day. Fortunate now.
was the day the pastor is coming back, and he had said olutuuka tutuukira mu meeting. Bwatuuka nzirayo that morning okuva enaakulabye nzirayo. Meeting yali about saa 1 ndoza nnya ku makya, because I think he had come back the night before. My life has been God, really. Tutuuka mu meeting balinga abasungu wavo bitya nebogera kasasiro mungi bwati mukama ansonyiwe the language, but it is what it is, you know. Yeah, because everything they said I never did, but kyemmanyi nti ye mami Alice probably ekyamukwatako ennyo bambi nti byonna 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 byeyigidde na kati ate obitwala eri, you know. Amala okwogera, then pastor agamba Cooper, because Cooper yali leader wa this other side, amugamba what happened. Amugamba nti ono yajja there's a week he came and he talked to us and he said he wanted to join the choir, you know. So we were very excited, you know, he's young like us, you know, and this is the youth worship team and blah blah blah. So we talked, and then the following week we let him come and sing. But what he said is like he was not so comfortable the other side, you know, so he came to us. Nzei nasirika nga manya agenda gamba gwo mvubuka omu tosobola kulemesa n'agamba ekigambo ekyankwatako ennyo kyeyagala yagamba, bannange buno obuweereza bwa Katonda, nange kennyini nze omusumba w'eno ekkanisa sisobola kukeera ne ngoba muntu mu kkanisa. Ng'oggyawo obuyinza obugoba omuntu lwakuba avudde ewammwe, muleke abantu ba Katonda mubaleke let God's people be. You understand? Probably that is his journey. God is trying to do something in him, and you are trying to block it. Why? Nantu nanga George, from today onwards, you are free to be in any choir you want. Nemfukirawo famous mu church. Era ne tubeera ne bickerings years after years, and tulina bickering. So I joined the choir, and then the pastor picked really, really interesting knowing me and all that, told him my story. The end of it all, nangamba tofaayo, tujja kupangisiza nyumba wano w'obeera, so that tova wala, you know what, obeere kumpi, obeere mbuweereza, you know. Manya abantu bensi bo babalaba nti mu church temubeeramu bukuubagano ngo emitima emibi, kuzimba mitima manyabo Randoza, it's one of the reasons why the Bible says all our righteousness is like filthy rags before the Father, because fenna we are human and we falter. Ng'omuntu buli omu alina agenda ze, you know, alina selfishness ze ng'omuntu. Yeah, so I became like the darling of this side, and immediately ne bamperawo leadership role, ne mbanga I start to lead songs. You understand, this is the third year I'm in this choir. It was actually like 2004 now. So nembera with this choir till 2007. Nekati ekiseera ne kituuka nga bye yansuubiza omusumba naye tebikyajja tebikyakola, because kayumba ke yali ampangisizza after 3 months ntandika okusaba renti nga naye wakulwanira bulwanizi, you know. Musumba yali ansuubizaayo ka upkeep ng'oluusi kajja oluusi tekajja, ne ntuuka ekiseera ebya renti ne mbyesonyiwa. Waliwo ekifulukwa e Lubaga, awo simanyi oba ku dynamic omanyiiwo ifino Lubaga. Waliwo ennyumba y'omuntu yakwata omuliro n'agyesonyiwa. You understand? Kati waliwo abavubuka nga babeera awo nange n'enjoyininga.
oli mwango kole mikono. Nga wetubeera nyumba te kulima bati te kulima dinisa. You understand? Nkuwa bwe tonya mu. Kuba ngira kuba. Bwegwa God. Nabera mu mbere eyo for 2 years. Nga ndi mu church mpereza tebakukiriza kuvao. You understand? There is no facilitation whatsoever. Nzijukira. Olunaku olumu embeera yansukako ne ngamba, wait a minute. Najja kusinkana Katonda. And I know God changes lives. Nukuba we najja mu church, ndaba embeera eyonooneka bwonoonesi. Ozinatuuka nsobola wadde okwegulira ndaweya. Nga nina engatto. Nga one of the junior pastors yajimpa. Nga njambadde emyaka kumpi esatu. Nga gikusigamu n'ekoowa n'okoowa. Ng'erimu n'ebintu ebyafuna ekituli wansi. Erimu ebituli wansi bw'eti. Nga y'engatto gye nyamba nga n'embeera ngikoye. Nabeera ku luguudo nga nziba abantu nze nga ssente embeera nazo buli kaseera. You understand? Ate nzize mu nnyumba ya Katonda embeera eyo nene kabwonoonesa. Kanzireyo. Kanzireyo neeyiye. But then I remember there was a Wednesday. Waliwo omusumba yali ava Nigeria ng'azze kubuulira Miracle Center. Nenva ku dynamic nenzija ku church nenze nga mbikooye. You understand? Nga ninda buli nzikola decision nzireyo neeyiye ebyange. I remember very well that evening omusumba oyo yagamba, there's a young man here. You've gone through so much. You've not even found what you thought you would find in God. But I want to tell you, you cannot build an empire on another man's empire. And tonight, God is going to give you a sign that he's going to use you. Because your life is very, very purposeful in the hands of God. When he spoke those words, it was like he was speaking direct to me, you know. Yes. So after service, sawa bili chitundu awo, nzira yoku dynamic, nempulire dobozi ngali ngamba, 40 days on water. That's fasting. Yes. Now we are in 2008. Binji byembu sawa because of time. No worries. Yeah. 2008, 40 days on water. It was so vivid to the point I could not even reject it. You know? I am back on the journey. Exactly. You know? Yes. Ati nina guy mukwano gwanga awo twabiranga na ye alinga mu miracle teams singa ni youth worship team nga bamuyita Timothy. Ne mugamba ko ne mugamba mwana. Katonda ngambye okusiiba ennaku ana ku mazzi. Nansekerera. Nanga avaawo naawe ebintu byabali ba Pastor Kayanja gwe tobisobola. Oli mulalu. But the voice was so clear. So I start. Nga nsibulukira ku mazzi saawa emu. Kati waliwo omukazi awe Mmengo eyakimanya nti nsiiba. Nanga tofaayo. Ojjanga ng'olweggulo wano n'onywayo chai n'akagaati. Kati oluusi nga ngenda nga preparing dde bunnakati biki. Yeah. So n'ensiiba 20 days down the road. Ha. Nga n'engoye tezikyantuuka. Kati abasinga nga bamanyi story yange, how I left my mother's house, how my mom died of HIV and all that. Nebaga, oh no no, sirimu yatwala nyina alabika. Amuchimie. Nenga tebamanyi. Tebamanyi kye mpitamu. Twatu kasira noyala okuzitowera oleme kumalayo kisiibo. Ekyakuyamba okubanga osigala ku mulamwa. The desire to see more. Okay. The desire to see more out of this life. Okay. You understand? The desire to see these struggles stop. You know? So it kept me going because in church, we know that in God is where we have hope. In God is where we have everything we need. You understand? Yeah. So I did the 40 days. Nenzi Marako. Waliwo church, yalinga makerere wano, Sifu Gospel. Waliwo church, njira bideva jita. Actually, Pastor Sempa ali wano wansi, church ye ali wano waguru. Ngera bide bajita, but the most important thing is abakiriza bakunganirangawo for overnights on Wednesday and on Friday. Kakati nga mu kiro banywa chai nerinda nerinda tosekaru kwa kana bachola otyo kakati
na buli lwakusatu na buli lwakutaano ngendawo ne tusaba ekiro kyonna kyonna munnange ekyewuunyisa my 40th day ntambula nve Makerere awo nzireyo wa dynamic saawa zaali 12 ku makya mpulira ebigambo I once was a ganja man a liquor man and a bitter man I'm changed I'm no more ganja man not bitter but a preacher man I walk and go back ebigambo ebyo ne bimbeera mu mutwe okumala ewiiki 2 nga bimbonyaabo kati nalina kyali wange yali kyaliwa kyali wange nga abeera waggulu wa church bakukubaawo waliwo bwa apartment kati nga yakolawo ka studio nga waabeera ninga ngende mu studio kakati I'm contemplating studio it was about 3 days ne mpuliriza track ya Church Heaven ne njagala nnyo kakati ne ngenda mu studio ne mugaa mwana nina ebigambo bindi muto bimazeemu wiiki 2 nze ndowooza Katonda alina kyaŋŋamba if we can lay something and you know work on a song kati ate olwedi nalisita mu kwaya you know and he was very welcoming was a very, very okay with it he's actually now a producer in South Africa a very big producer in South Africa now naŋŋamba okay namugamba nimbadde nina ne idea nawuliriza beat ya Shaggy Church Heaven nga ndaba bisobola otuulamu na creating a beat yawo ne tukola chorus and it was beautiful nampaka demo ku CD ne nzira ku dynamic jinambira kati naye nga waliwo neighbor waffe yali yanjagala nnyo nga alina amaka alina radio alina bikibikibi byonna nengena ne mugamba kanjira ndi hasingira ko wano ndi mukuandika luyimba agano he was a guy okay. He was a guy yeah so nanzikiriza and I rehearse so waita wiki 2 guy na ina ngamba you know what George jangu tumalirize oluyimba wow. Nengenda that's how we get ganja man rode mu daka sente no mulu yimba bwe lwava mu studio yes. I don't know waliwo omchala lady bizo simanyo obo mumanyi ye yajjo oluyimba olwo mu ka studio next I know the song has become viral gwaluule aluyanga oluuli alina kuba oluuli alujja kuba lunene nga abantu I didn't even expect I just wanted to sing yes I just wanted to sing and then ganja man is like my whole story exactly you understand so it's like my whole story the build up olabira dalanga katonda yayi nache yali aluka yamanyibwa akiruka bwakitegeka so otegeote anti katulufuse big oluyimba olwo first of all ne mu churches ne ku gospel stations lwali rejected because yo olinga bwawulira ganja man anayimba njaga you understand kakati DJ Momo simanyi bwe yafuna luyimba olwo ye yasooka oddukuba mu mabaala ne luva mu mabaala ne luyingira radio naye nze nga sinnakyuka ninga bwe ndi bantu be baŋŋamba gwakayimbako kakuba ne ntuuka ne ŋŋamba no oluyimba luno nina odduteekako vidiyo ate nga nzirina naye kaakati nga lukubye nnyo nga radio station Power FM simanyi oba ogimanyi kati Power FM bakolanga bagendanga mu universities for ministry kati nga bayita gospel artists ate bayigana akayimba nga kakutte nga bwe tugenda genda n'oyimba ne bakuwaayo ebiri kitundu esatu kakati waliwo muganda wa Roger Mugisha bamuyita Matt Bish yakoleranga Bella videos ayone movies ya fulumya yes natambula okuva erubaga paka muyenga gajabira nengenda ne mugamba nzize kukola video nansaba oluyimba nendumu wabwaluwuliza naga this is your song nemugamba yeah it's my song nanga runo oluyimba I love the song and I will give you an offer nene ndabika jenda bika ngotufu bwansaba sente nyingi
I love it.